Ategwe situwa manya. Saakuma ulira. Atemanyi. E na kugamba. Nti wanu nasinga wo. Olite. E raba njini wo. Echisera chibampa. Hey. Nichigwa ako. Neba nyongerane na kusatu zigwedeko lwa lero. Na laba banka sukira bintu bwero. Osengu kaweka. Atenze mkwedani. Sengu kananga. Atenze ndekedani. Atenze manyi. Kaneka chondekedani. Ibi biwayagala biwayagala. Nse bulichange chona chirimu. Olite. Sicha ina ache nerabide waka. Ibi biwayagala. Singa wampa sente. Bino binati biandi badeo. Katiba nange ngenda kulagawa na abana mazima ddala. Atenze mmanyi. Abana mbatekewa. Ebyo byayagala. Nze nave wafe sikya ddayo. Ebyo byayagala. Singa wampa sente. Bino binati byandi baddewo. Nange kati nedda. Kati nkubulire ngenda jolaga. Ngogenda nani? Ngenda aba. Ngogenda na abana. Nani? Nze sisigala. Nani? Sisigala ngenda nawe. Nani? Ngenda nawe. Nze liba genda kunsuza busuza. Kusazi na walapenga nja nempekera. Kwa mandi mpekera. Mfuse mpekera kati. Nempekera mbamwe nunji na yoli boga. Genzi. Kananga tata wabana. Unde kedani. Kanango wana sanga ninga mfumbirwa. Kata wana amba tekewa. Kagani kwa ugambi na mwenti ya chukuru. Kati ono singa suze. Hey. Mbira mtisewo nao. Ojako. Tocha ina uwa na chifu. Mba kumuli mogo toli hiyo. Ntuke waka kusubi na waka waka toli hiyo. Oba teluda wa. Hey. Kati nechi na cheno gendo chilope wa singa. Tonzi jia kumula mwa. Nechi na cheno gendo chilope. Tonzi jia kumula mwa ovawa. Mkomyeo chwedi. Gutonda bie nga mkomyeo. Hey. Yeba naibu wapabi de yanko zechi. Chisisi ya yanko ze. Ndozoloza yanga la miza na anko. Mbuntu unu kwa abawa. Hinebe na gendo bimugambi. Ya chiyo kubela antu tebuwe da. Gendo bimugambi, gendo mugambi. Mbuka msa, tukwa chimuli mbubili. Mbuka njilo kutinkula tinkula sauza bakazi. Kati wado jino nyamu, chiyo. He? Iyo jwa wadokile. Sinja kulida kana bakazi wano. Basajja wano. Ochulide. Kati chichisera ogendeke wamo. Hechi. Shi. Gendo msajja. Kati! Hee! Gende wamu. Toruani salujirwa. Mila nye naka! Sili na jengena sikyo! Oja kugenda. Kuma kwecho singa, nalio kanka sikewe nunga tapade chintuwa denechi. Nechi muna ngama mbunyende. Tule wanga kasajia kukamanyini. Christine, kochilabe. Mwana gwe juzi wajja nekubulia nekugamba, omusajja taisibwamu maso, omusajja tazanyirwako. Neye Christine gweno itakuli, omusajja tomoleza, omusajja omusule bweru, wenawenawenawena wetu alanga chilala, chokanga wela bidenaku. Je wavamwe ne waffe oyo musajja yabaddangulira kasabuni yangulira otufuta yangulira buli kintu kyokka gwe nosalawo gendo oyite kulinga omufaunya byosazeewo amaze okukugoba ojja n'enguguze wange obeere wange wano zembera n'ababa
Mbera na baba mbavu. Okimanyi ogenda kubeera nange. Oti. Senga kati ongoba ndagero dda. Ogenda. Nda msenga nedda. Togera oti. Senga. Ayo gwe kagwe gwe manyi. Gwe tata yafa. Mama yafa senga gwe. Bilanga bo. Mama yafa. Tata yafa. Senga gwe nosigala onga gwe kagwe omugwa. Wakatuli dewa na usiri setonye gato yogera chigambo chona chiti. Netukaba, netunonya omuntu, emyaka n'emyaka, netukungubaga, nga tugamba omuntu yafa, omuntu nga gyali ku nsi. Amazima gennyini netubonabona okumala ebbanga. Wabula Katonda musajja nnyo, nze mmutidde okuva n'olwaleero. Hani? Kafaananyi kano kaggyewo. Ku nnyiniko. Nnyiniko. Emyaka n'emyaka ne mmala okulaba waali bwenti aye ne mmulekayo yangu ogenda omuleeta. Nazi Zapa Maziga. Nakavia Maziga. Never put you.
Munanga muzukuru sali sokulaba. Eradde. Sibyotye. Bulungi. Banange nsanyuse. Onaziza kama amazika gomwana ange badde kabira abantu babiri. Abulira wenyaka ejjo nane tukaba ne tunonya tukabira abantu ba minundi ebiri. Kirabo gwe wuyo. Nsanyuse nnyo kulaba. Nsanyuse, nsanyuse kirabo. Nange jajja nsanyuse okufuna abeewa abeewa. Kirabo. I'm sorry. I'm going to go to the house.